Yes, tugenda genda ate Canaan mukusaba okwa buli Sunday olunaku olwaliro omusumba House of Prayer Ministries International Aloysius Bujingo ejasinzidde nayongera okukubiriza abantu bulijjo okumanya Katonda ate ngera ebaddeyo n'omubulizi w'enjiri Omuyudaaya agenze maaso okunyumya ekigenda maaso mu Isirayiri akadde kano n'okwebaza Uganda olw'okuba nti baaniriza buli muntu awatali kusosola oba okusooka okubuuza eggwanga lyo. Katulabe bwe bitambudde Canaan emisana ga leero mukusaba ku Sunday service ne munnaffe olwa Gabriel abaddeyo. Okwagala buli omu bwe bumu ku bubaka obubadde mu kusaba okwa buli Sunday ku ttaka ettukuvu ery'e Canaan ng'omubuulizi w'enjiri okuva mu Isirayiri asumuludde essala ey'amaanyi ku kanisa ya House of Prayer Ministries International. Flight was cancelled. Ennyonyi nga zisaziddwamu. But there was one window naye nga waliwo eddirisa limu to come. okufulumiramu. And I've said, where did I go? Kati n'abuuza ndage wa. I have said, I have to go to Uganda. N'agamba kangende mu Uganda. And then when I come to the nation of Uganda, era bwe ntuuka mu Uganda, when I land to the nation of Uganda and then Entebbe, bwe ntuuka ku kisaawe Entebbe, I've said, oh. N'awulira ng'awummudde kubira Mukama engalo ez'amaanyi. You know what I have said? Manyi kye nagamba? I have said, thank you, Uganda. Ne ngamba weebale Uganda. Did you know, by the way, Uganda is #1 welcoming people? Uganda ekwata kisooka mu kwaniriza abantu muzikubire waggulu. Akyogera mu Yudaaya. Omuyudaaya yeebazizza bannayuganda okumwaniriza n'okwaniriza abantu abalala awatali kubasosola n'asiima okusabiranga Isirayiri. And then thank you, the nation of Uganda. Era nnengera okwebaza eggwanga lya Uganda. So for you have welcoming him, Reverend Dr. Dan Mendel. He is a Jewish man and then working with Papa Dr. Maurice Serrallo. And then he's the vice president and then he's the one that is taking over the ministry. Abatali mulanchawa tulina omukadde gwe twayaniriza wano akola ne dokita akola ne ministry ya Serrallo. Twali bameka abaliwo mulanchawa kwolwo ne tumaniriza ne tuserengeta naye mu nkubaawo nti atwebaziza n'olw'okwaniriza omuweereza wa Mukama oyo. So they were there and then praying and then interceding. Ng'ali mu kusaba n'okwegayirira. They could have been worse. Singa tewaliwo okusaba n'okwegayirira kyandibadde kibi nnyo. But because of God's people that were there, naye kubanga waliwo abasajja ba the Katonda, plan of the enemy was interrupt. okuteekateeka kw'omubi nti asaanyewo Isirayiri kwataataaganyizibwa. And then because of your prayer of the nation of Uganda, ate n'olw'essaala zammwe bannayuganda, I believe you have been praying era akkiririza ddala ntubadde tusaba ate nga kituufu, for the nation of Jerusalem and in Israel. era nga tusabira Yerusaalemi nga tusabira Isirayiri. So I will not be amazed if God will not be going to bless you. Tagenda kwewuunya Katonda bw'aba anaatuwa omukisa kubanga tusabidde abo abateekeddwa okusabirwa abaaweebwa omukisa. Omuyudaaya anokoddeyo ebyawandiikibwa ebirambika okusabira abo bonna abasaanidde okusabirwa. Because in a book of Psalm chapter 122 verse 6 says, pray for the peace of Jerusalem. Those who that they pray for the peace of Jerusalem shall be prosper. Kubanga mu Zabbuli 12:6 Bayibuli egamba nti saba ku lw'emirembe gya Yerusaalemi n'abanaasabiranga Yerusaalemi banaakulaakulananga. Yeebazizza omusumba Aloysius Bujingo olw'okubuulira ekigambo kya Katonda ng'ayita ku kanisa etalina bisenge Salt Media erina radio ne TV era abadde tasuubira kino kuba mu Uganda. Father, we pray right now in the name of Jesus. You are worthy. You are worthy. You are worthy to be praised. You are worthy to be magnified. You are worthy to be magnified. I have seen you going all over Africa. I have seen you going to Kenya, Burundi, Rwanda, Tanzania. I have seen you sending missionaries. I have seen you sending missionaries to Middle East, out of Uganda, out of Nazareth. Good things will come out of Uganda. Good things is coming out.
I've seen you. Your television is going to be going all over the globe. Omuyudaaya asimbudde essala ey'amaanyi abasumululwa ne basumululwa. Yes, yes, yes. In the name of Jesus. Bring them on the backside. There is a lot of people that is falling. You don't have no power. You cannot stand their life. You cannot stand their life. You cannot stand their life, their economy, their life. Enkya okuva ku ssaawa 3 ez'okumakya okutuuka ku 5 ez'okumakya baakuba ku mikutu gya Salt Media nga babuulira ekigambo kya Katonda butereevu ate era akomewo mu kusaba kw'abalya g'ekyemisana ku Canaan Land. You know, I feel like to extend my flight because of you. Mpuliranga nandyongezaayo ennyonyi yange olw'okubeera mmwe njire nga mbeera wano nga mbasabira. I love Uganda. Njagala nnyo Uganda. Thank you, Uganda. Weebale Uganda. Asazeewo okwongerayo tiketi ye tubeere nayo olunaku lw'enkya. Mpuliranga omukisa gwe ngwetaaga. Ali ku radio nawe ali ku TV enkya tweyiwe mu lankyawa tulabe ekisa kya Mukama. Katonda ayina kyatugamba. Ayina kyatugamba. Owulidde nga ayogeranga alinga munnayuganda. Obonyebonedde ebbanga ddene, bakucunyiza ebbanga ddene, wafiirwa ebintu by'ebbanga ddene, buli ekyakuggyibwako Mukama kikuddisa emirundi 7. Eyo saavisi osobola okugisubwa. Bibadde ku ttaka ettukuvu ery'e Kanani ku kanisa ya House of Prayer Ministries International esangibwa Makerere Kikoni. Buuza muliraanwa awo nti muliraanwa. If Jesus would come now, what would he preach? Oba Yesu singa abadde aza olwaleero yandibuulidde ku kino ogamba nti mpeereddwa omukisa. So maybe you have a lot of things that come to your mind. Bangi muyina ebintu bingi ebibasala mu birowoozo. Some of you might probably say love. Abamu kumwe mugamba nti yandize n'abulira ku kwagala. Some of you might probably say mercy. Abalala mugamba yandize n'abulira ku kusaasira. Some of you might probably say no, faith. Byawora Gabriel, Soroti TV, Omunyo. Leave him alone now. Baveeko balekera emirembe gyabe kati. Leave him alone now. Baveeko balekera emirembe gyabe kati. Leave her alone. Leave her alone. Leave them alone to their destiny, to their miracle. Right now. Now.